Wabadde wakasatiro ku golf course mu Kampala abantu abakeddo okugenda ku mirimu bwe bagudde ku mulambo gw'omusuubuzi owomu katale ke Nakasero ng'afudde mu ngeri etankanibwa omugenzi ye Simon Bakole ng'abalabye omulambo gwe batemeza ku poliisi naye esitukiddemu. Omulambo ogutunuulira ng'ogubadde ogubataddewo ku majja so enoonyereze kituufu yet. Omulambo gujiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago okwekebejjebwa ng'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyanga agamba okunoonyereza kutandise. Omulambo gw'omugenzi twaguggyeyo ne tukutwala mu ggwanika Mulago okwongera okwekebejja. Bo ab'ekitongole ekirondoola ebibiina by'obwegassi ki Microfinance Regulatory Authority balabudde bamanerenda abajja ku bantu endagamuntu ng'omusingo nti kimenya mateeka basinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku kitebe kyabwe Nakasero ne bategeeza nti tewali na kitongole kyonna kiwola nsimbi kikkirizibwa kkubira banganda za muntu yenna gubabanja. Nga wakutte National ID ey'omuntu yenna n'ogitwala ng'omusingo ogwo musango okugenda mu namba zange zenkuba n'agamba nti kati leo kankubire maama omubanje kubanga nakuwola 10,000. Bano okubadde Edith Namugato Subira akulira Umra Nelson Mutatina alondoola abawola ensimbi ne Rachel Vanessa Muhwezi akulira eby'okuwola ensimbi balabudde abantu abeewola ku bamanerenda okwewala okukola endagaano nti batunze. Their transactions are transparent and fair. Balabudde n'abawolera ku mitimbagano olw'amagoba agayitiridde. Ekyo kya bumenyi bw'amateeka. Era omukono omuwanvu ogw'amateeka essaawa yonna gujja kutuukako. Tubaggale abo abatakola wansi w'amateeka oba baddirekita tubakwate. Omuwabuzi wa president ku nsonga z'ekibuga Sarah Kanyika alabudde bannakampala okomye okumansamansa kasasiro ne balinda kesisi okujja bayonjeze ng'agamba nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu. Obuyonjo obw'okulongoosa tetulina kulinda nga bakulembeze bamale kujja. Kanyika okwogera bino abadde mu kutongoza Sanitation Week e Kabalagala ku mukolo ogwetabiddwamu abayonja ekibuga okuli aba Seven Hills abeera enguudo n'abalala nga baakumala ennaku nnya nga bagogola emyala n'okuyola kasasiro. Tuba twagala okulekera awo kasasiro ono okufumbekera mu myala gyaffe. Pamayo akiikiridde akulira Seven Hills alambuludde ku bigenda okukolebwa era ne yeebaza ebitongole bya gavumenti n'amasomero abasitukiddemu. Olugendo olubadde luwanvu naye mwebale kubeera nga mukwatagana wamu naffe. Ate abakungu okuva ministry y'ekikula ky'abantu beeraliikirivu olw'omuwendo gw'abaana abakozesebwa emirimu egivaamu ensimbi okweyongera oluvannyuma lw'eggwanga okulumbibwa obulwadde bwa COVID-19 nga basinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Media Center mu Kampala ku lwa minisita ow'abaana n'abavubuka Balambarugahara amyuka avunaanyizibwa kulondoola ebyokozesa abaana Banada Muriat n'akola ku by'abakozi Kalanda Ismail boogedde ku bulabe obuli mu kukozesa abaana. Bali abiri mu ku kikumi deni nga bafuuse 3/6 ku kikumi. Boogedde ku mateeka agali mu bubage agagenda okwata abazadde n'abantu abakozesa abaana. Tuli mu mitendera egigazza obujja nga tulina gye tuyita National Child Labour Policy eya 2/6. We have the European Union funded a project on the elimination of child labour. Bino bijjidde mu kiseera nga Uganda yakwegatta ku nsi yonna olunaku olw'enkya okukuza olunaku olw'okuvumirira okozesa abaana ku mulamu ogw'okukunga buli omu okulwanyisa ekikolwa kino ng'emikolo gyakubeera ku Mestil Hotel e Nsambya.